kulu bange ate abantu ba Ssaabasajja twebeereremu tukole ekirina okukolebwa nga tukulembera bajjajja abataka b'obusolya ne minisitule y'obuwangwa eya Ssaabasajja aboogezi b'emikolo baabangulwa ne bafuuka abalungamya b'emikolo okusobola okwetaba mu nteekateeka mu bujjuvu kubanga omukolo gwe bagendamu naddala ogw'okwanjula n'ogw'okwanjula n'emikolo ebyala gigenda okugendayo mu maaso gyetaaga abantu abatendeke nga bwe nakyogeddeko edda. Sayansi wa Katonda gwe yateeka mu buwangwa bwaffe atussa bulungi ku mutendera ogwegombwa ensi yonna. Mu buwangwa bwaffe Katonda bwe yatutegera sayansi abeezaawo abantu ba wano ate yateeka sayansi mu bantu abali mu miriraano, mu bantu abali e Japan, mu bantu abali e China. Era ojja basiŋŋaana abantu abo abagoberedde obuwangwa bwabwe nga bagoberera ebintu sayansi Katonda bwe bateekeramu nga batambula bulungi. Tubasaba tuleme kutambula kireebereebe kubanga tunatambula nga tukoppa eri eno n'eri eri tukasuka ssente ku mikolo. Oyinza okwesiŋŋaana nga gyewalaba bakasuka ssente ku mikolo balina akalombolombo sayansi Katonda gwe yabateekeramu. Fuwane waffe bw'otandika okukasuka ssente bw'otyo obeerako gy'obeera ne bagamba kankasuke ssente ndabe bwe bifaanana. Kati omukolo gwo nagwo tunaakukasuka ssente bwe tutyo gunaaba gukyali gwa buwangwa. N'olwekyo bassebo ne bannyabo Katonda yatuteekera sayansi. Sayansi twagwa kya luzungu naye obukugu Katonda yatuteekeramu obukugu mu buwangwa bwaffe. Tutambule n'ensonga eyo tujja kusobola okuba abawanguzi. N'olwekyo abalungamya b'emikolo sayansi oyo mukwate naye n'abantu baffe bonna gye bali tusaana tukwate ensonga eyo kubanga bwe tunaayiga tunaazina amazina amayigirire tujja kubanga tukutuka emigongo. Tumanye nti abafuzi b'amatwale baakola kinene okutupangulula. Abafuzi b'amatwale baakola kinene nnyo okutupangulula, okutuwuddiisa, okutussa mu kulaba ebyabwe nga bye bisinga ebyaffe ekitali kituufu. Tudde eka tukomewo eka mu nnono mu buzadde bwaffe tusimbe ku musingi tuggumire nga bwe tukwasisa n'eddiini zaffe. Abantu abamu bagenda ne batya bagamba nti ate we naakola ebyange ebyobuwangwa nti ate eddiini enkugira. Obwali bukodyo bwakwagala kutufuga ng'abatalinaako byabwe. Naye Ssaabasajja Kabaka bwe yayita eddiini n'atugaziiriza ebisaawe by'okwogera ne Katonda kubanga Katonda twayogeranga naye wano. Eddiini empya zaakamalawo emyaka nga 15 twayogeranga ne Katonda emabega. Era oba osobola okwogera ne Katonda mu ngeri gye twayogeranga naye tewali musango ne constitution ekukkiriza. N'eddiini zaffe eziriwo kaakati nazo tuzaagala. Era bw'obanga okoze emikolo gyo mu buwangwa obutuufu oddayo okusimba ku kikolo ekituufu. Kyevudde mbagamba nti bannaffe abajja wano bo baagezaako okutuwuddiisa, baagezaako okutupangulula kubanga baagenda okutuuka wano baatusanga tuli bagumu nnyo. Ne bagamba abasajja tunaabakola tutya n'abakyala bano. N'olwekyo bassebo ne bannyabo tudde ku kikolo kyaffe, tudde ku nnono tugyeyagaliremu ate tujja kweyagala. Ne Katonda bwe tulituuka nga tumusinkanye alibabuuza bwe nakusimba lwaki weesimbulawo. Bw'ennono yaffe tufuuka bakireebereebe. Nabadde ntunuulira kabaka w'e Bungereza nga bamutikkira. Balina ejjinja lye bajje
mu Scotland nga lizitobera ddala era baadde beetaaga crane erisitule erireete mu England. Ebyo bizinga ndowooza bizinga biri naye byonna bibikola United Kingdom. Naye ejjinja eryo baali basobola kukola mukolo ng'ejjinja eryo teririiwo. Nabo okukkiriza kwabwe omukatonda bwe yateeka sayansi w'okutuuza kabaka waabwe ow'Ebungereza, naffe katonda yatutegera sayansi waffe mu ebyo bye tukola. N'olwekyo aba bulungi okwanjula kitiibwa mu mwana omuwala, gungenderera okussa ekitiibwa mu mwana omulenzi azze okunona omuwala, okussa ekitiibwa mu bazadde abazaala omwana ono omuwala, ate n'abazadde abazaala omwana omulenzi, ate ne tugattako abooluganda n'ab'emikwano. Olwekyo omukolo guba gulina okussa ekitiibwa ekyo. Mbasaba tube nga tukola omukolo nga nagwo gwa kitiibwa. Buli tunaagukola nga guseeseetuse ekitiibwa ekyo tujja kuba tukikoze eki tukiggyeewo. Era ojja kusiŋŋaana abantu abamu. Mwana ono wagenda nga tayanjuddwa bagamba agenze kawundo kakubye eddirisa. Mwana agenze kawundo kakubye eddirisa kibazo kitegeeza tokyalina kitiibwa. Naye twagala tukole guno omukolo gwe tukola ogw'okwanjula wenkanenkanenga akawundo kakubye eddirisa kubanga byokoze tebiriimu. N'olwekyo tugezeeko okulaba nti ekitiibwa ekyo tukinoonya tukiggyeyo tubeere emirembe mu bufumbo oba buddako. Omukolo guno tuguyingizaamu okukola ssente, naye newankubadde tuyingizaamu okukola ssente, abamu abagenda okukola emikolo egyo naddala abamu abakyeyita aboogezi bagenda kunoonya ssente. N'abalungamya baffe nabo kubanga batendeke basaana okusasulwa. Naye olw'okuba nti osasuddwa tekitegeeza kyekitiibwa ky'omukolo tukivuddemu. Twagala ekitiibwa kisigalemu naye n'essente zibeeremu. Tuleme kukuliza ssente okusinga omukolo guli omukulu. Njagala okwebaza Katonda atatonyeseza wano nkuba, ebigambo byange temusobola okubiwulira. Njagala okwebaza mwenna abakoze enteekateeka zino, abalungamya b'emikolo. Njala okubalayirira singa mutambula bwe muti mujja kubanga musembera wangi mu bwakabaka bwa Buganda, kubanga tubalinamu essuubi nti mutuuka wangi ffe gye tutatuuka. N'olwekyo mujja kubanga mutambuza obubaka bungi, ebintu mujja kulaba nga tebinnaba kutuuka nga bwe mwagala bituuke. Ekyo obulungi era mujja kusobola okukola ebirungi. Ssaabasajja Nasunayimba obakwase certificate yatuyisiza. Tusaba lw'oku basajja Abayisiraamu si Baganda naye nga basomeshonali be batukolera keeki buli kiseera era ye mukulu oyo sewakuli kozi wedda butiko bakwasa Omutaka akabezo twanguyize kale kubaka naffe tukikumenga Uganda may God uphold thee in thy heart.
ekyo uliriza basoma erinnya lyo ojje. Omukulu Ssebunya Musa jangu ofuna omudaali. Omukulu Ssebunya Musa jangu ofuna omudaali. Oyo muwandika ali mu kusiima. Kibula afuna omudaali. Omukulu Ssebunya Fred jangu ofuna omudaali. Omukulu Nyanzi Kasimu jangu ofuna omudaali. Konga wamako omukulu Sazi Ben omukulu Sazi omutuufu ono gwa Ssebunya Sazi Ben alwa oyo Sazi Ben sabona yafune. Thank you. Muyanja Timothy Salongo Mayongwe Bada isiile egy'omukutiya atirayo omupiira olw'obuvunaanyizibwa obwo amiina mukukiikirira gavumenti gibalisigaddeyo abaana bano tuwadde emikolo gya bugezi ku mikolo wano ssaza ly'e Bugerere wano ku Mbuga Ggombolola Kayunga. yesibo abalungamya erudda wano yesibo akati emmere nga tetunagira lino enyiri okuva ekiboga kagiwe omukisa. Emmeeza eyo gyemulaba ey'abalungamya buli omu ogenda ku mmeeza ne kuponi ye. Emmeeza y'abalungamya erina kuponi sekatibadde bakatuukaawo alungamye ku nsonga ya kuponi. Emmeeza y'abalungamya ya kuponi katufune essaala okuva Reverend okuva ekiboga. Kale katusabe. Katonda omuyinza w'ebintu byonna mu linnya lya Yesu twagala kwebaza kubanga oli mulungi Mukama. Weebazibwe olw'olunaku luno lw'otuwadde. Weebazibwe olw'embeera y'okumenya obulayi. Ekyebisana ky'otuwadde Mukama kyebasaba otuwuzi. Badde wano Kayunga ku mukolo gw'abalungamya kumikolo ku kwanjula Bwakabaka ba Buganda abakoze olunaku lwabwe mu ssaza ly'e Bugerere. ojja kunyiga sa embu tetukyesiga bantu abo abeefuula balumirirwa Buganda yaffe batukuza bulungi tukimanyi kibuli ekitulugunya ndengo oba ekikosa omuganda kitulugunya Buganda yonna.
okuwuliriza message eri mu luyimba olwo. Ekisinga okutulu bebawandukire kwambala ne bataswala ne batuuka n'okusembeza empisa ezigumaganya obuwangwa twalimanye emitima twalaba abawakira ebitasaana ng'okwambala enkulabyo n'abawagira abasajja okuwasangana ne basaddako amawujje kalera baaba mufuuse ebimeke tetujja kubeesigala emitima gyammwe gyaggire twasigaza ffe obwo tukabira ennaku yaffe tetukyasiga bantu abo nga beefuula balumirirwa Buganda yaffe batukuza bulungi tukimanyi kibuli ekitulukunya mmeka tukirina kitiibwa kyaffe tekyabaddamu tekyafadda buli ekitulukunya mmengo kitulukunya Buganda yonna bambalanga Abaganda soma bambebe eby'Obuganda buli ekikosa Buganda kitulukunya Buganda tukitemererira anti tulinkoza mbaka buli ekitulukunya mmengo. Mwebale baana mmwe awa mukyalina yakala badde Ggombolola Kayunga ku mikolo gy'abogezi gyebakulizza leero. Banange esaawa zigenda bwe ziti atandika kati. Aha wanyi huyo wamutwala huyo kasoya ajasala munena mukasa basaba ne banyabo matovu banange omukyala omukipanga nga buli omu era njagala okulangirira nti omuzirangabi kutuza Danieri mwazi era kati twagala kufuna omumegganyi